Hallelujah. Mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe. Tubalamusizzaako mwenna mu linnya lya Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Mwebale kubeerayo, mwebale kutwagala, mwebale kubeererawo Harvest. Abatubeereddewo ba supporters, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebazawo bonna abeewaddeyo ku lw'ettaka. Twagala kugula maka ga Harvest. Twebaza abeewaddeyo, abeeyamye, waliwo already abatandise okusindika ssente zaabwe, waliwo abaaweerezaako edda. Mukama bawe nnyo omukisa, bannaye mwebale kuyimirawo ku lwa Harvest. Tuliwo ku lwabo abamu abalala abeewaddeyo okuyimirira naffe. Mukama abawe omukisa. Njagala okuyozaayoza ba students mwenna mukulikeeyo mu matikkira. Kyabadde kirungi nnyo nnyo. Mukulikeeyo, twanyumiddwa, twayize, twatikkiddwa. Thank you, congratulations to you all the students. University, mwebale kwewayo. Tandika butandisi, tukyayongerayo. Kyenva mbakubiriza nti temukoowa abatikkiddwa for certificate. Don't get tired. Mweyongereyo ne ku diploma. Those who graduated for diploma, don't get tired. Olugendo lutandika butandisi. Tukyalina olugendo lunene, tukyalina ebyokuyiga binene. Neera nenjozaayoza n'abo abatikkirwa nga mubitegeera ebisomesebwa. Nga just temunoonya mpapula, temunoonya degree, temunoonya diploma, nga tonoonya just kwambalamu mu kyambalo ekyo mu gawuni eyo, naye ng'otegeerera ddala ebikusomesebwa. Abawe nnyo omukisa, mwebale okusoma. Very soon tugenda kuba nga tutandika classes zaffe. Aba certificate, waliwo group eyaguddwawo for certificate level. Link eyo yagenze nga tugisharinga ku groups zonna. Osobola okujoininga oba ng'ogenda kusoma. Totwalayo muzannyo, totwalayo mboozi, totwalayo stickers. Waliwo be nnalabye ne mmanya nti era ddala ba certificate batandika butandisi. Nga bataddewo obusitiika obuzina amazina, obunyiize, obukuba enduulu, ne ŋŋamba eno weeneetereerera. Kati then aba diploma, abagenda okweyongerayo for diploma, you know what to do. Please get serious, tusome, tweyongereyo. Aba diploma sigala ku group ya diploma. Abagenda okusoma certificate, joining eya certificate. Yeah, I congratulate you all. Thank you so much. Tukyali ku tests and trials of a minister ziri 17 era nga tubadde ku abandonment test. Tugenda kweyongerayo. Amanya gange nze Mirembe Peace. Malamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Sharinga Facebook, sharinga ku YouTube. Tuliyo nga Gerard Mukuye official. Facebook, Gerard Mukuye. Sharinga ku WhatsApp groups. Invite friends bajje tuyigire wamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Studio ndimu n'omusumba wange era kamwanirize tweyongereyo mu maaso. Hallelujah. Banange nange mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mwebale byonna, mwebale contribution zonna ze mwakola ku lunaku lwa matikkira. Eyo test bwe batesti twagimaze, tugenda ku level mpya. Tetudda mabega. Tweyongerayo ffe Baligeya Nkoona nga ffe twegendedde. Omwavu bwatyo bw'agamba. Omwavu agamba Baligeya Nkoona aneegendedde. Omugagga agamba Baligeya Bbuutu nze neegendedde. So bassebo ne bannyabo, mwettanira okusoma, mwettanira okumanya. Nange ebintu ebiri e Rwanda tetuli wala nnyo, ate Rwanda yafuuka mmodo kati. Embabuulidde
etuli wala nnyo bikyayinza okutuuka wano. Yaggala amasinzizo 6 okuggulawo, eyagala yo digiri ye Muzeeyi Kagama ayagala digiri okuggulawo, ye yaggalawo. Yagambye kati gwe baggulawo teeka okuba nga olina digiri. Mujjukire naffe wano kyako na Bukonyi ne mukituuma lukodoyizimu. So mbakubiriza mwenna okwewaayo tusome. Waliwo abatatwagala bagenda babaga nti ezo certificate ze babawadde risiiti tebakulimba. Nze eyange nagitwala ne bagikkiriza kwero DC ng'esifo tempisaawo, nga grade 3 teaching certificate tempisaawo, eyo ye yampisaawo kwero DC ne banzikiriza okusoma amateeka ku diploma. So muntu yenna takulimba. Ebyo ebintu byabo abasajja biri registered, ne bagamba ndi representative. However, ate babatiisiza bwerere na wano tuli registered. Certificates tuzirina baleme bakanga. Bantu babyogera olw'obujja olw'obusungu. Naawe ne wooba gwe nga tonnakyuka nnyo ng'olaba munnaakulekaalekawo. Edda twabanga tutambulanga olubba wabaawo ekibwatuse, nze nasookanga kukwata banninaye nga nkubaka olugoye webbi. Lwaki siina misinde, siina gandya bwomu. So tubeebaza, twongera okubeebaza. Twebaza omugenyi waffe omukulu watugambye ebigambo eby'amakulu eby'amagezi ebyatwongeddeyo ennyo, naddala bwayogedde ku harvest kyatukoze bulungi nnyo. N'agamba nti waliwo abantu Bayibuli beeyogerako abakungulira gye bataasigira. Naye Katonda n'agamba abakunguzi batono n'abakungulira gye bataasigira ne babula. Kanumye nnyo, kabadde kamakulu nnyo. Tweyanzizza nnyo omusumba Vincent, God bless you so much. Musumba waffe kituuka, taata twakugwako ng'obudde bugenze. Kama kutuweera nnyo omukisa, weebale kujja n'olekawo emirimu egy'amaanyi eminene egyenkanidde awo ku lw'amatikkira gano. N'abagenyi abangi abazze Wilsong, mwebale nnyo. Thank you very much Mwami Wilson ne ttiimu eyo. Kama batuweera omukisa. N'abalala bangi nnyo abakoze omukolo, olukiiko oluteesiteesi. Kanso yagenzera ku mulamu, omuwala amusinzeemu ku sitamina. Babadde bateekateeka bonna nga batambula. Mirembe PC, Kanso Senyonjo ne mukyala Kamala, ne waliwo omulala ku lukiiko oluteesiteesi. Maria, ya Maria, mwenna Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama abatwagalire naffe nga bwetufuba okubaagala. N'olwekyo mikwano gyange, nammwe abayizi abaatikiddwa, I congratulate you so much. Mwebale nnyo kusoma. Okutandika kyangu naye okumalako kyekintu ekyasinga obuzibu. Okumaliriza kabonero ka bwa Katonda, ate okutandika kwa bonna kabonero ka buli kintu. Ne Sitaani atandika, naye kwe tulabira ebya Katonda biggwa. Bimaliriza, amaliriza bulungi. So mwebale kumaliriza. Mwatandika 2057 ku mukutu gw'abayizi online, mwatikiddwako nga 7. Ate physical class mwatandika nga 13, mwatikiddwako nga 3 ana. So abamaliriza mukufuula omuze gwammwe nga buli kyotandikanga okimaliriza. Bw'otakufuula muze ogendera awo n'ennyumba ojja kulaba ng'era erina weekomye nga wabimanyira. Ogenda buli kintu okirekaawo nga teweerwanako, nga buli kyokola tekijja, nga ne balikwokya nviiri tezirijja, nga gwe okonera mu kyuma eky'enviiri. Ne bw'oba bafumbirira mugole olikona musikolima naye mbaga yakwemanyiiza bintu ebyo. So olusoma oluddako tugenda kululanga obudde bwonna olunaku. Very, very soon. Tukyategeka sitaafu yaffe mu ngeri ensufu ennyo. Diploma tujja kuba n'okuvvuunula, certificate tujja kuba nakuvvuunula,
lujja kuba Luganda peke yake oba mother tongue. Muyinza okubaamu endala ez'enjawulo naye nga za loko. Tukkiririza mu nkola ya Yesu. Yesu yafa tamanyi wadde ekigambo book, teyakyogera nako wadde I, wadde yes ey'ennyukuta essatu. Naye mwe mutulowoozesa nti atamanyi Luzungu tasobola kuweereza. When Jesus went to come, sigambye nti Oluzungu lubi era siruvumirira nti sirumanyi, banaye nongezaako ku Luzungu, sigenda namuvuunusi zibuulira Oluzungu lwange ne lutegeerekeka ate. Naye bwe mba nga ndi mu mmwe abawulira Oluganda, bakubuulira otegeere Katonda olukale. Waliwo n'ababadde bajja mu bokisi yange nga babuuza nti wemba nga saasomako nga simanyi Luzungu nsobola okujja n'ensoma. Kiri very okay kubanga ne bwe tuba tuseetinga ebibuuzo bijjira mu Luganda ne mu Luzungu, n'abatasobola kuwandiika basobola okurekodinga audio n'oddamu ekibuuzo audio. So you can also register. Ate abatali Baganda? Abatali Baganda nga Banyolo. Tujja kufuna abavuunulira. Martha waali. Tetugenda kuvuunula naye ebitabo bye tukozesa bya Lungereza. Era tusoma, tubikola interchangeably, Luganda and English. Kakati ng'oggyeko tribalism, obusosoze mu mawanga, tewakyali muntu atawulira Luganda. Oba traffic bayinza omujja mu North, enguzi tugimuwa mu Luganda. Leeta akacaayi wano. Pata katini. Beera obawulira beerwanako mu Luganda. Ekituuka ku kyokulya. Gw'oba wakana kibalo tawulira Luganda, muvume mu Luganda. Ojja kuwulira luyi. Naye ng'ani anaaba amuvuunulidde ekivumo. Okay. So mikwano gyange twagala kweyongerayo. Tuli ku tests. Tests ze twogerako oba ebigezo. Tests ezo ziri 17 era ze zino. Esooka ffe tusomesa 17. Esooka bagiyita time test. Nti Katonda atugezesa. Mujjukire olunyiri lwaffe oluli mu Timoseewo ekisooka 3:10, Bayibuli egamba let them be tested and then you allow them to minister. Kakati tests zino esooka tugiyita time test. Katonda atugezesa mu biseera, enkola gye tukolamu ebintu byaffe, mu nninda gye tulindamu, atugezesa mu biseera. Ekyo nno kyayita time test oba ogezesebwa mu biseera, mu kulindirira, mu kufuna God's timing. Abamu ne tugenda nga tunnateebwa, abalala ne tulinda ebiseera ne bituyitako. Naga ebiro ebiridda nga bimaze okuyitako, ate abalala bagenda before time. N'obonaabona n'ekintu nga kikalu byoyogera nga tewali kikola, ebyo byonna byonna twagimala gye bayita time test. Ne twogera ku kirala kye bayita Ziklag test oba test y'Eziklag, nga Mukama bw'akuyita n'akkozesa. Ewaka bw'otateekayo maaso ogezesebwayo, in fact tugezesebwayo. N'ovaayo Ziklag, Dawudi bwe yavaayo ne bagikuba ne bawamba n'abakazi. Sitaani amanyi okutesitinga ewaka nga gwe omulumbi eri mu territory n'alumba. Asobola okutwala omukazi, abaana n'abakozi nga bwe kyali e Ziklag. Oba okutwalako omukazi yekka, bane omukazi n'akufuukira ekizibu. Tebasobola kubeera n'abasajja. Covid ffe yatulaga abakazi b'omulembe guno tebasobola kubeera waka n'abasajja. Ekyo nkigezesezza, kikozeeko research, nkirabye. Mulwanidde mu Covid n'okusingayo mulwanidde ennaku endala. Mwali mugamba abasajja tebatuwa biseera. Ebyo mwogerako byogere kubanga biwulikika bulungi. Naye bwe babibawa temumanyi kya bikozesa.
bangi be batutte ku beach ne mutandika okwejjukiza siryerabira oba lwali 1997 lwakisinga sigala olunaku olwo bamwawuddeko ate mugenze awutu n'awoowoolerayo n'akujjukiza ebibiibyo. So baganda bange ensonga eyo nkulu nnyo. Katonda asaba tayimu n'abakazi basaba tayimu. Muteese ne Katonda engabana gye muzigabanamu tulabe bwe tukibalansinga. Sigambye bannaye temwetaaga budde naye temumanyi kyabukolamu kubanga n'olunaku olulamba lukulemerawo. Musajja ajja waka n'omunoonyeza by'omunyumiza ne bikubula naye ng'okkaayana kwokka tampa budde n'abukuwa n'ogenda n'osiiba mu nkoko zo oba mu kiyungu kyo oba mu bwana bwo oba n'ogenda ku neiba ne munyumya tukulaba ku kyamukango manya omusajja mwali mu nju kuwulira oleekaana nnyo maama muuku mujeebale ng'omanya omwami mwali naye temumanyi kyakukozesa kiseera kiki kyokola n'omusajja temumanyi nti maase temumanyi kiki kyakwogera aboogera ayogeramu muleeta obuboozi obuli awo busiiwuufu. Bannange kojja weemasodde takwatagana n'ekizibwe obwekalannamu tebalinnya mu kimu anti kwe kyava omujjwa baakayanidde omutwe kati by'omusajja omunyumiza obuboozi bwose obwo ngo byaleeta nga tobikwasaganya gwe lwonyumizanga omusajja nga tataddeeyo mwoyo check the content okebiranga ku content byonyumya nti yamusala enviiri nga muto omusajja alowooza birala ate ebyo bwabireeta oba ekyapa okugula ettaka ery'ekyapa n'okukuba tooyi tayiriizi nsooke ki sooka nze tooyi abantu bansekerera agenda okulaba oli ebintu byo kale ebyongezeza bugeza n'abakazi bwe batyo mulimu abakazi aboogera ebinene ng'omusajja ayogera butonotono mulimu kisinziira emyaka na buli kintu kyonna bw'obanga oli muwala muto n'ofumbira omusajja nga mukadde muba temutegeeragana mugenda ku biiki najjayo genda ne kaleediyo nagaasirika mpulira bafu bange ataddeko ebirango. So tayimu eyo twagyogerako zikulagi test manya bamanyi okuwamba omukazi bamanyi okuwamba abaana amaka ne gafa nosanga omwana nga mwonoonefu nga byana bito naye byenda nga benda okusinga ebyenda bali benda nga baana bato gwaliwo wena okulya biri mugwe ate oli enfaana ate mulimu obuwuka omiira n'obubuuza ate obuwuka bwayiseewo tuze kyekibiisa ebyenda. Then netugenda ku economic test. Economic test ye test y'ebyenfuna ng'abantu twagamba bagezesebwa nga balina ate ne bagezesebwa nga tebalina. Awo wonna wonna ebeera test bassebo ne bannyabo gye bayita economic test. Bakugezesa Mukama ayinza okugezesa n'akakadde ka ssente n'okyamuka n'oduulira ekyalo kyonna n'osala emisango n'ogaa temwagala kukola ekizibu mukola mpola n'ojjukira ebirungirungi bye bakolako mugaa temuziika kyovola temulina mukisa olw'okuba oziikaziika nnyo g'ozinga emirambo naye ebyo byonna byonna oba ogudde test. Katonda ayagala bwakuwa miliyoni osigale omutima gusigale mu positioni yaagwo mu kifo kyagwo kyokka ate era nga tolina oyiga okukibalansinga nga Pawulo bwe yayogera mu Bafiripi 4 okuva ku 12 nze nayiga okubaawo nga nnyina ate n'okubaawo nga sirina naga nnyinzizza ebyo byombi ku lw'oyo Kristo ampa amaanyi. Ne twogera ku kigambo ekya rejection test namba 4 the rejection test oba acceptability. Rejection or acceptability zombi Katonda asobola okugezeserezaawo. Ku rejection akugezesa alabe omutima gwo in fact mpaka bw'olaba bw'onojja obwesige mu bantu. Eyo training etuteekamu okubeera n'abantu naye nga tetubeesigamyeko. Tubeera n'abantu naye tusigala nga tuli upright kati tutudde wano ne peace naye simwesigamyeko
era naye tanneesigamyeko, tutudde uprightly. Mu bulokozi bwe tulina okubeerawo. Kati uprightness eno etuyamba okuyimirira ne Katonda, to be right with God, right standing with God, nga tuyimiridde bulungi ne Katonda. Naye buli we twewunzika ne weesigama ku bantu, ekyo kimuluma era takyagala. Oba okozeewo inclination angle, eyo tagyagalawo. N'olwekyo osigale nga weetengeredde, ekyo kye kisanyusa Katonda. So rejection etuyambako test eyo okusigala ng'osobola okukyekolera automatically. Rejection eruma, naye ate otuuka ekiseera n'obimanyiira ng'abantu bonna bwe tugenze, ng'obuuza n'abasigadde ti nammwe mwagala okgenda, nga Mukama waffe Yesu bwe yakibuuza. Eyo rejection test twagyogerako bingi ne tugamba eruma. Ddayo onoonye series zaffe olabe obujulizi bungi bwe nakuwa. Rejection eruma, banno banyumya ebintu nga muli wamu naye nga tusobola byetabamu. Oluba okwogera ne bakuyiga n'owalinga, basobola okukuvuma, osobola okuwulira nga bakugeya nga bakwogerako, basobola okukola ebintu byonna. I mean, rejection mbi nnyo. Obeera ne ku mukolo ne bakubuusa ecupa ya soda, bikaabya ne woba sente ozirina, gweoba okaaba lwa rejection. Oba okaaba lwaki? Why me? So ne tugyogerako, naye ne tugistrokinga na acceptability. Okukkirizibwa nakwo ate esobola okuba test. Kubanga ate kukuleeta amalala, kukuyisa bw'oteekeddwa okukoma. N'okola effujjo lyonna, abantu nga bakutudde mu maaso enkumi n'enkumi, osobola okukola effujjo lyonna ne litali lya buntu. Osobola okuzinga abantu, osobola n'okubavumavuma awo. Laba embuzi, mbuulira mbuzi, ng'olwo okyamuse. Kati acceptability yo oba ogikozesezza bubi okukkirizibwako. N'olwekyo nayo twagyogera ne tusitookinga test eyo ku rejection, nga bisaana ki? Bisaana kubeera awo nga weetaaga, in fact twetaaga Omwoyo Mutukuvu. Twetaaga Omwoyo Omutukuvu atuyambe mu buli nsonga yonna. Then ne twogera ku faith test, nti okukkiriza bakugezesa, bagezesa okukkiriza. Mulimu abamu nga muli ku test eyo, nga test eyo gy'oliko ey'okukkiriza okugezesa, n'ogenda kale leka tudde kufumbirwa, n'oyingira 42 nga tonnafumbirwa, bakusanga oyogera ebikankana. Mukama muwadde omwaka ogwo, nze gwe muwadde ŋŋenda kugenda neefumbiza, ŋŋenda kwefumbiza. Testi oba wagigudde dda. Era Katonda gwe batakanga takangibwa, takangibwa kasita atandika okukola. Teri kintu kyonna kyonna kimukanga. Nabagamba tumuyita liiso ddene n'antaswala, Katonda taswala, teri amubuuza accountability. Nabagamba ajja abaana ba Isirayiri e Misiri nga basukka mu 2,000,000 n'atuusa 2. Nga taliiko nti bannaye bantu banaagamba bati n'anagamba ng'akutta. Oye Katonda wa Isirayiri, Katonda waffe, Katonda wo, Katonda wange. So faith bagitestinga, okukkiriza kugezesebwa. Kugezesebwa. Omuntu alwala, omuzimu gutugobanawo nga muli mu kafyu, baaganye emmotoka okutambula, ate musumba we yekka ewammwe yagoba emisimu. Ne gumutuga, ne gugamba ketumale omutta naawe tugenda kukutuga. Nga mu nju mulimu 2, gutandise n'okwogera. Wowe, wowe, n'okubawo ku ssimu. The man you are calling is not available at the moment. He's only available during tithes. Ng'awo kawokawoka eyo test. Eyo bagiyita test ya kukkiriza. Abatume lumu bagikolako neekuba. Ne babaleetera omwana. Yesu n'abagamba mmwe ndituuka ddi okubeera nammwe, mmwe abatalina kukkiriza ndituuka ddi okubeera nammwe. So bassebo ne bannyabo, faith test ey'okukkiriza nkulu nnyo. Genda olabe twagyogerako ebirungi, ne tugamba kyekintu kyokka kye tuguzisa, kyekintu kyokka kye tuguzisa. Tugula okuyita
mu testi I mean ye currency yokka gye tuguzisa abatalina bigula byofunye ne ssente sobola obifuna n'okukkiriza naye omutawaana kyangu okufuna ssente okusinga okukkiriza naye nga wafunye okukkiriza you can be with everything. Osobola okuba n'ettaka erisinga abaligula, osobola okuba n'amaka agasinga abaagazimba, osobola okuba n'emmotoka esinga ayagula. Kukkiriza. Okukkiriza kwe kulaba ebiriwo ng'ebitaliiwo n'okulaba ebitaliiwo ng'ebiriwo depending to what you want. Kati musumba gwe kati tusooka otulagemu ku kukkiriza. Nange nkuzimba baatugamba singa tuweza akaweke ka kalidaali kati kenkyalinawo sirina kaweke kalala kenkageraageranya nako naye nga ŋŋenda nfunawo era byonna byonna buli kyendi nkiri lwa kukkiriza by faith. Egenda ekula kukkiriza kugenda kukula era munaatera okulaba akaweke aka kalidaali nga bw'atulabaga nti akukalagira miti ne kalagira olusozi vaawo wano odde wali. Peetero yawuliriza Yesu ng'ayogera ne yeegomba n'agamba Mukama waffe twongere kukkiriza. Musajja wattu ng'alinga agamba tutwale gy'okupikira tupikeemu nga yayagala kulaba ebyo okukkiriza bye kuleeta. Ne tuvaawo ne tugenda ku kye bayita vision test, okugezesebwa kw'okwolesebwa. Vision test twajogerako ebintu bingi nnyo. Okwolesebwa kugezesebwa era ebintu ebikugezesa twayogera ebintu nga 7 ebigezesa okwolesebwa. Ebyo nno okyajjukirayo n'ekimu mirembe njokukuba. Twayogera ebintu nga 7 ebyokwolesebwa ng'otudde wali oli okola ne notes. Kakati basebo ne bannyabo vision test egezesebwa mu bintu bingi. In fact ebisinga bino byonna bigigezesa. Egezesebwa mu kugikkiriza, egezesebwa mu kweyanjuluza kwayo, egezesebwa mu bintu bingi nnyo. Vision test mu kubuusibwabuusibwa, abaana ne bagibuusabuusa naga siyo kwegamba bingi nnyo. Twayogera ebintu awo ebigezesa okwolesebwa bye tubiyita vision test. Netwogera ku abandonment test. Abandonment test oba loneliness, ebyokulekebwawo. Okulekebwawo kirala kwekiri ekya rejection. Okulekebwawo oli akulekawo bulesi ng'alina ensonga nga takugaanyi naye naakulekawo. Kati mwe abasinga mujja gikola nga covid awedde nga covid awedde. Waliwo omusumba omu yansesa covid oli yasooka baagenda okugulawo amakanisa kati ye teyalina wadde ka online wadde amasimu g'abakristaayo mu database wadde ennamba y'omukristaayo yenna. Yalinamu batono abawa ekimu eky'ekkumi ate nabo n'agayaala obbakubira teyalina za airtime. Naye bw'obasanga bawoza muweeyo mu nnyumba ya Katonda mubeeremu emmere. Akati ne ka airtime kaabula. Akati agenda okukomawo mu church first day nga tewali yazze wadde assistant nga bonna banyiiga. Tebaaweebwa mmere, gavumenti teyabawa, kyokka ne church teyafaayo nga banyiivu. N'alinda ogusooka ne yeewaayo n'asiiba n'akola nga teri ajja. Kyava ajjukira ku maka agamu ge yakyamu n'agendayo. Yasangayo omukyala n'amubuuza temudde baggulawo temwamanya. N'agamba musumba nze omwami basabira katimbu ku mikutu ye takyayagala bya kkanisa. N'agamba mwagwa bwadda mugambe mwagwa. Mwe mumanya ebyammwe. Kyokka n'omukyala gy'asabira n'agenda kumulaba. Bonna baamulekawo. Kakati embeera yamukwata ennyo n'aŋŋamba nti
kati njagala ondaga ebintu ebyo bw'obikola ebyo eby'emikutukutu kati biyiya n'afuna simu kyabeerako n'ayogera awo ayogerayo nga bisatu n'ayomba oba tolina magezi bw'ogw'olwakabeera kubanga bakule kati ate n'abadde bamugoberera nabo ne bamuvaako kale kubonaabona kw'amaanyi nnyo oyinza okwereetera okulowooza nti oba nze neeyita so bireeta desperation okulumwa so abandonment test stroke loneliness oba desperation obwo bwe bumu bwonna bugwa mu mbeera y'emu abandonment bw'olekebwawo ofuna loneliness oba ofuna obwa sserubumu siga bwa singo obeera lonely you suffer loneliness. Loneliness is like malaria. Obulwadde obwo bukwata n'obeerabeera awo ng'owulira abakuluma naye nga tolina bakuluma bakebera obulwadde naye ne bubula kati kivaamu bakiyita desperation. You become desperate. Obeera awo mu ngeri bw'etyo ng'olina gwe weetaaga nga tomufuna. Bw'oba mu mawanga n'ebeera mu home sickness neyeeyongera nnyo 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 yeeyongera nnyo bw'oba ne banno home sickness ebulaabula mugibulizabuliza mu gurupu naye bw'oba ku mawanga ate n'obeera abandoned n'obeera lonely ofuna kye bayita home sickness. So ekyo twakyogera nnyo nnyo nnyo. Kakati mu ddakiika zino eziddirira ezisembayo tugenda kwogera ku kye bayita word test. Word test. Word test okugezesebwa mu kigambo. Ogezesebwa mu kigambo. Word test. Kigambo kya Katonda. Ogezesebwa ddi mu kigambo? Ku mulundi guno gwokka word test culture and humanity bye bisinga okugezesa. Bannange ntandika ngamba bwe nti kyannaku nnyo ti Bayibuli kye kitabo kyokka eky'amazima. Omuntu yandikivuddeko n'akwata wakiri ku nkuluze oba si wa mutolugero oba ku Qur'ani oba ekitabo kyonna ekirala. Naye kyannaku nnyo ti Bayibuli yokka kye kitabo ekiri inerrant ekitaliimu nsobi era ekyesigika. Bayibuli yenkasi yokka ey'abantu abaseeyeeza ku mazzi ku nnyanja era ke kaggo ka muzibe kasobola okutambuza era ze gaalubindi eziraba ekiro mu budde obw'ekizikiza ate n'emisana ze ziziiza omusana. Bayibuli yokka ye waterproof, ye watercoat, ye bulletproof. Bayibuli kye kitabo kyokka kyokka tetulina kirala. Kyevudde nga nti kyannaku ti kubanga waliwo ekiseera bwe kituuka ng'ogezeseddwa nnyo obuwangwa ng'owulira okubuta ote ekigambo kya Katonda nga waliwo ekintu ekigolokose nga kya bulijjo naye nga kyekivuganya nakyo bakiyita kigambo kya Katonda n'obw'obuntu humanity. Era ng'okemebwa okugamba mu buntu. Era abasumba bangi bakompromisinze ti bw'ofumbirwa omusajja n'omala omufumbirwa ne muzaala abaana babiri naye n'afuna ekirwadde. Bw'afuna ekirwadde n'afuuka impotent. Impotent doesn't mean that the man is not important. Akati olugira ng'anoba impotent kyeggamba ng'endiga emutomedde accident ezze. Kakati abasumba bangi nze mbawulira ku maleediyo ne bamukubira ssimu ne bakimubuuza. Omusumba n'addamu n'agamba God has a mind. Ye Katonda abatalaba nti omusumba endiga emutomedde ng'ofuna omusajja omulala nti bbaawe endiga emutomedde ng'ofuna omusajja omulala. Musumba yawa advice ndi kya buntu. Kati bambi tomunenya aba agudde tesiti ey'ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kitala. Kyannaku nnyo ti mu Bayibuli tetukyasobola kwongeramu kintu kyonna kubanga agamba ekigambo kye tekyongerwako kantu era tekitoolwako. Twandibadde tugattamu obuntuntu
ng'abamateeka bwe bagattako bwe bagamba nti mu Luganda kyetwandiyise mu Luganda tukiyite tu exceptions tuzite nebiki ate obwakatirwa oba yagezaako obulyango obutolosa awatolokerwa mu mateeka bo balina eŋŋombo yaabwe. There is no law without exception. Toteekeddwa kumalibwako ddembe lyo okuggyako waliwo kasita bagamba okuggyako ng'olwo bagenda ddi kuggyako kati bo balina bw'okuggyako toteekeddwa kumalibwako ddembe lyo okuggyako ng'olina omusango, okuggyako bakutwala ku ssomero, okuggyako ng'oli wa myaka bwe giti, okuggyako nga bagenda kukujjanjaba nga bakuteebereza okuba omulalu. Toteekeddwa kuggyibwako kintu kyo okuggyako nga gavumenti yeetaagawo, okuggyako nga waliwo community interest ya community baagala kussaawo ddwaliro awali amakaago. Bwe batyo ensi bwetyo munnange etubulizabuliza mu exceptions zokka nekutambulizaawo. Teteekeddwa, teri muntu yenna ateekeddwa kutta okuggyako nga kooti yeragidde, okuggyako ng'omusawo amateeka ga kisawo ge galagidde. Ago ge mateeka ag'ensi. Ne bagala tutte omwana omukulu awone. Bamujja mu lubuto ne bamala omubutta omukulu awone. Mateeka ga kisawo. So ezo exceptions mweziri, naye ekigambo kya Katonda tekiinaamu kasekese, tekiinaamu kantu konna bw'oyingirizaamu exceptions. Naye singa kale twalinawo bwe tuyingirizaamu, waliwo ebintu ebirungi ebiwulikika obulungi nga mu bw'obuntu byandigwanye ogenda mu Bayibuli. Mu buntu omuntu bwe yandiwasizza mukazi we ne bayingira mu ndagaano, naye omukazi ng'amuvuma nnyo yandimuzizzaayo n'awasooka. Mu bw'obuntu omusajja bw'akkuba mu bw'obuntu ovaawo kuba tugamba omuddiza kati Mirembe amaanyi kyokka olaba oli wasitula ekidomola awo abali bassebo ne bannyabo. Mu obw'obuntu n'obuwangwa ekigambo kya Katonda kisigala kyo kiyimiridde. Bayibuli kyokka kyewa olukusa. In fact Bayibuli katusooke luli olunyiriri Matayo 22:29. Ekigambo kya Katonda kikulu nnyo, kisigala kiyimiridde. Era Bayibuli yetubuulira ebintu ebisuula abantu bino byonna obuntuntu, butabitabi, makoolakoola. Naye Matayo 22:29 Bayibuli egamba 22:29 wagamba naye Yesu n'addamu n'abagamba nti mukyama olw'obutamanya byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda. Mukyama olw'obutamanya byawandiikibwa. Bye tugamba ebyawandiikibwa kye kigambo kya Katonda, kye kigambo kya Katonda. Olunyiri lugamba nti nateeka ekigambo kyo mu mutima gwange ne soonoona. Olunyiri lyo lwe lugamba. Waliwo olunyiriri luli erindoza mu 139 lulya lugamba I put your word in my heart such that I don't sin. Nateeka ekigambo kyo mu mutima gwange ne soonoona. Kaakati Yesu bw'addamu n'abagamba nti mukyama lwa butamanya byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda. Ebyawandiikibwa bisigala nga birambisa ensonga yaabyo, obuwangwa n'obw'obuntu ne bukuvuga. Nyina waliwo baganda bange besigenda kwogera abaagenze ku malaalo g'omusumba omweyafu ne boogera ddadi
Daddy, we shall never stop missing you, Daddy. Kakati abo n'ekigurupu kyonna nga bwe batamanyi byawandiikibwa basobola okolokoka nga bawulidde kino kyenjogedde. Naye kye bakola era kye baakoze ng'ogyeko okuba nti ebyawandiikibwa tebikikkiriza kya busiru. Lwayo bayibuli bwetuuka ku mufu egamba temwesemberezanga abafu. Omuntu ekimwesibya ku bafu kiki? Omuntu anaabuuzanga Katonda we. Omuntu ki ekimulema okubuuza Katonda we? Kiri erindoza mubaleevi nti omuntu tekimugwanire kubuuza Katonda we okusinga okubuuzanga abafu oba okunyumya n'abafu. Omuntu ng'otegeera bulungi n'omanya nti omuntu w'omunda bw'aba avuddemu omubiri guba gwolekedde kuvunda, tewali kikutambuza n'ogenda ku malaalo n'obaako ebigambo by'onnyonnyola amalaalo, buba busamize, buba busamize, buba busamize ko busezi gwokataddeko tujja kweyanjula amanyi. Jesus answered and said to them, you are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. Ekyo kyo tetuyinza kuleka tetusaza layini nga mukyama. Nze bino mbadde mbirinze nga mbisuubira tiwajja kuba abasinza amalaalo. Abakatuliki Father Ngobya bwe yafa bagenda ku malaalo ne basaba, bagenda ne bamusinza. So baganda bange eyo mukola nsobi temugambanga tesaabagamba. Munanvuma mbagambye, manyi mugenda kunvuma, mugenda kasalamu, but what you did was wrong. Very wrong. Was wrong. Timu okuyimuka nga bwekitimu negenda ku malaalo. It was very, very wrong. Ate bangi mukyagenda. Nze gyekintu nasooka kirootako. About 3 groups. Mujja genda. Abagenze kunnyonnyola malaalo. Kakati ekyo kyogerako mu ggwanga erijja oba obuntu. Ekigambo tekiyimirira. Oba olumbagana. Awanza omuliro atutandise muwulidde otamanya byawandiikibwa. Tetugenda kutyamba ekuulo, tugenda kusaza layini proper. Nze okufa kwe kugenda okunsirisa naye nga nkyali mulamu. Okyama ogenderera, mba nja kugamba okyamye. So bassebo ne bannyabo, essula eyo eri eri mu Baleevi, musumba oyinza oginoonyaako mpolampola. Ti abantu tekibagwanidde kubuuza Katonda waabwe okusinga okubuuza abafu oba okwogera ku bafu. Sawulo bw'atyo bwe yakola, agenda azuukuse Samwiri. Kati ebyo nno yali ndagaano nkadde, ate ensonga nkulu nnyo yeetaaga okugattulula. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, word test, eyo test esooka kasita otandika ekintu kyonna nga tekiri mu byawandiikibwa oba nga kikoonagana n'ebyawandiikibwa, tugambe kikontana, kubanga ebimu ebitalimu bingi nnyo. Ebitalimu bingi nnyo olijja kubuuza okwambala stocks kuliriddawo, naye ŋŋamba ebikontana n'ebyawandiikibwa. So baganda bange, word test ekolera awo. Katonda bw'akuyita ng'omuweereza akutesitinga alaba oba osobola okwekuumira ku kigambo kye. Ekigambo kye logos, the written word of God, ekigambo kye yawandiika kakube kubikkulirwa. Teri kubikkulirwa kujja nga kukyalenjinga ekigambo kino. Teriyo kubikkulirwa kujja nga kukikyalenjinga. Tewabangayo omutume yenna akugamba nti ye Mukama yamukkiriza okuddamu okuwasa. Tekiriiyo, tekisobola kukontana nga be yagaana bo bamukola ki? Ekyo kigambo word test. Yesu yagamba mu Makko essuula ey'omusanvu, Makka 7 okuva ku lunyiriri
okuva ku lunyiriri olw'omunaana. Makko 7 okuva ku lw'omunaana wagamba nti Mm. muleka etteeka lya Katonda Mhm. ne mukwata obulombolombo bw'abantu. Muleka etteeka lya Katonda ne mukwata obulombolombo bw'abantu. Byongera okkirire. N'abagamba nti Mm. mugaanira ddala bulungi etteeka lya Katonda era mukwate obulombolombo bwammwe. Kubanga Musa Mm. yayogera nti ossangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko, era nti avumanga kitaawe oba nnyina Mm. bamuttanga bussi. Mhm. Naye mmwe mwogera nti omuntu bw'agamba kitaawe oba nnyina nti kyonna kye nandikuwadde okukugasa ye kolubaani, ekitegeezebwa nti kitone kya Katonda. Mm. Soma. Temukyamuganya okukolera ekintu kitaawe oba nnyina. Mm. Mudibya ekigambo kya Katonda Oti. olw'obulombolombo bwammwe. Kubanga bali bwe ŋŋamba etteeka lya Katonda. Omusebenzera agamba Azzeeyo mu mateeka. Naye 13 agambye mudibya ekigambo kya Katonda Olw'obulombolombo bwammwe bwe mwayigirizibwa, era mukola ebigambo ebirala bingi ng'ebyo. Awo bokka bateere mu Lungereza awo tulabe. Agambye mudibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe bwe mwayigirizibwa. Thus you nullify the word of God by your tradition that you have handed down. And you do many things like that. Weno nabadde njagala Amplified Bible. Okay. Nakati agambye mudibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe bwe mwayigirizibwa. So you nullify the authority of the word of God. Ekijagaza Amplified kyekyo. Mujjawo to nullify, to make it nullity. Ekigambo kya Katonda n'okisalizaamu awo nga weekiri. Abamateeka basinga okutegeera akagamba ako null and void. Bakisazaamu ate ne kitabaawo wadde tioba balikiddira namu. So you nullify the authority of the word of God. Obuyinza bw'ekigambo kya Katonda ne bukinafuya n'okiteekako akalombolombo ak'obuntu. N'agamba wali acting as if it did not apply. Kati nullify ategeeza acting as if it did not apply. Ne mukiyisa ng'ekitakola oba ekitakola, nti kyalema okubaako kye kikola, ne mukiripulesinga n'ekintu ekirala. Because your tradition which you have handed down through the elders. Kubanga obulombolombo bwammwe bwe mwayiga, bwe mwafuna, bwe mwanyweza, bwe mwatuuza mu mitima gyammwe okuyita mu bakadde. N'agamba ng'ataddewo full stop, n'agamba and you do many things such as that. Mukola na bingi ebiringa ebyo. Bassebo ne bannyabo agantuntu gangi agali mu kanisa nga naye bulombolombo bukutte wansi ne waggulu. Kale kyekutte wansi ne waggulu. Olwaleero waliwo embaga gye baasazaamu mbu omwana yali agenda kuwasa wa musu ng'ate nnyina wa musu yeddira musu. Mbu omuwala gwe yasisinkana mbu nga naye yeddira musu. Ab'omusu bonna baba bannyaabwe. Abasumba ne bakyogeramu ne bagamba nti tekisoboka, tekisoboka, yeba incest. Ne bagamba in fact tebayogeranga na incest, bagambanga kizira kubanga akakiiko akatudde k'Abaganda nga kirina kuzira k'Abaganda. Kati obwo bwa buntu, era Abaganda abawulira wano bayinza n'okunyiga lefuti nga bawulira nga nze alagidde. Naye nga nkugamba omuntu ebyo eby'omusu, Yesu talina muntu gwe yatonda nga wa musu. Gwe weddira mbogo naye nga kyekikufula ow'embogo.
Sikirabawo. mufaanaganya ki n'embogo? Mayembe, eriiso. Kala. Kati ate abeeru ab'embogo kale tulinayo nambogo abo si bambogo. Okay, so basebo nange neddira mamba naye munaye nnoonya relationship yange ne mamba bwe tufaanaganyiriza wadde akagere wadde akaki n'eriiso obunnyo siina wadde akagala gamba kale dead skin olwokuba nagiragiramu tuyinza ogifaanana naye ate mamba eseerera siina liiso kube kunaaba kwokka kwokka kumbonyaabonya naaba lwakutatu kutya kuddugala naye ye ebeera mu mazzi ebintu twabiteekawo twekuume twewale ekibi kya incest twewale eŋŋanda bayibuli ze yateekawo naye ekyo kireeta akalombolombo kayinza okukwata wansi ne waggulu mama oyinza okuwulira embeekulo kigambo kya Katonda kyokka tuyina ekintu kimu kyokka ekigeza ekisobola otwawulira ebintu ne kibiteeka wali mu ngeri ey'enjawulo. Bayibuli kyeyogerako, bayibuli ekyogerako mu Bebulaniya essuula ey'okuna, Abebulaniya essuula yakuna olunyiriri nve ku lwa kumeka ekigambo kya Katonda kikozi kisala n'okusinga ekitala ky'obwogi ebibiri 12. Bebulaniya 4:12. Bebulaniya 4:12. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo, ennyingo n'obusomyo, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Nayongereyo? Kiwere. For the word of God is living. Saza kagambo living. Kiramu. Era testi bw'ogigwa bwe kiba tekinnakolera gw'oli ebbali waakyo kiramu. Akongo katazaako amplified yegamba and active ate kikozi. Obukozi bwe bagamba si bwe buno nti kikola mu wino oba kikola gindi, but it is active. Kiramu kirina characteristics zonna ez'ebintu ebiramu. Living things move. Living things kirina characteristics nyingi kyokka ate osobola okukikola byokikola n'okinalifayingiraawo ne kibanga ekifu ne kibeera inactive, naye it is living kisigala kikozi, it is active kikozi and full of power ate kijjudde amaanyi, making it operative, energizing and effective. Kirina amaanyi agakifuula ekikola era nga kyamaanyi era nga kya mugaso. What is effective? In Luganda. Effective. Kirina kikolawo enjawulo. Kikola impact. Kikola impact mu Luganda. It is sharper than any two-edged sword. Era kisala okusinga ekiso eky'obwogi obubiri. Obwogi obubiri ekiso bakiwagala sayidi ne sayidi. Kati nga kitema enjuyi zombi kirina kubanga kitema akibuulira ne gwe bakibuulira. Bwagalula bw'ati ne kitema eno, bwazza ne kitema gwe. Kati kitegeeza omuntu atubuulira ekintu kati kirinakola mu bulamu bwe. It's not the living word, the operative word. It's not that active word. Naawe tekikuwadde maanyi. Kiba oyina oba tonna kitegeera. Ekitala kisala okijja mu kiraato. Kati bayibuli yeetaagako revelation okubikkulirwa. Ebigambo bingi bikyali mu biraato byabyo. Ffe mu Bible school kye tukola tetulina nnyo kyetwongera ku bayibuli, naye tusika ekitala mu kiraato kyakyo ne tukikukwasa nga okiraba bulungi obwogi nga naawe kikutema, naye buli wekitemeseza mu kiraato gwe gwakitemesa tolina gwotema. Neeno weetala n'okoowa nnyo naye nga tekitemye, kiba tekitemye. Nabagambako edda we nagenda eyo
yali branch ya Miracle Center emu, ne mbabuulira nti abagenda mu ggulu bali emitwalo 14 mu 14. Pastor n'avaayo waggulu naye bwe kityo bwe twabanga olaba bulabi nga tokyuse, olaba bulabi ng'oyaka, kumbe ky'oyitambu ekigambo kya Katonda kiri mu ggwe. Ekigambo wateekayo nga kyambadde kiyina ekitala kyakyo, kiyina ekitala kyakyo, ani agigyeko? Wakiteekako nga kiyina ekitala. So ladies and gentlemen, ekyo kiba oba tokyuka, tukulabira ku butakyuka. Ekigambo kya Katonda kikuleetera okuba ng'okyuka, kyabwojo obwo bubiri, kikola, kisala. Naye nalabira ddala ffena era tutulira ne kyaki leero bana ekyaki tuli bubi, kati ffe kyetukolera ntukijjayo mu kitala ne kitema, n'obaako okuyiga kwoyiga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So amplified ebadde ekyatugamba nti it is active. Agambye penetrating as far as the division of the soul, nti kiyingira ne kyawula, kituuka ne ku ddaala eryawula emmeeme n'omwoyo, ebizibu okwawula, ebizibu okwawula. Kubanga bwe tuba nakyo, nkubuulire, tufuna wawona discernment etwanguyira, kubanga Bayibuli etugamba ekigambo kye mbagambye bwe bulamu bwe mwoyo. Kituuka ne kifuuka nga kiri active, nga kitambula, n'agamba ogwo gwe mulamu bwe bulamu bwe mwoyo. Kati gyayawula emmeeme n'omwoyo, tuba twawula okufumiitiriza the completeness of a person. Ekigambo kyekituleetera ebyo. Yokaana 6:63, kamale okumalayo wano tubikule. Yokaana 6:63, and of both joints and marrow, ennyingo n'obusomyo. Nkyawula ennyingo ku busomyo. Awo n'ennyingo waliwo gwe nasomako ng'agamba ennyingo ze baali bagamba tezaali nnyo joints. Original word yali eyogera synovial fluid n'obusomyo. Synovial fluid mazzi g'omu nnyingo, n'obusomyo nago mazzi ga mugumba, nabyo galinga amasafu agabeera munda mu ggumba. Okay, kakati mbwe ekigambo kisensera bwe kityo bwe kisensera the deepest parts of our nature, kiyingira mu buziba bw'enzaaliranwa bwaffe. Bwe kiyingira, exposing and judging the very thoughts and intentions of the heart. Exposing and judging the very thoughts and intentions of the heart. Abavuunulidde. Nkyavuunula. Okay. Okwawula nedda okulaga n'okwawula ebirowoozo byaffe, ebirowoozo by'emitima gyaffe. Exposing kibikula, okubikula ebirowoozo by'omutima gwaffe. Intentions, what is intentions mu Luganda? Kibikula ate ne kiramula, judging ebigendererwa by'omutima gwaffe, ebigendererwa by'emitima gyaffe, the very thoughts and intentions of the heart. Kyekigambo kyekibikola. Akati word test ejja bweti, kigambo kya Katonda kigezesebwa bwe kiti, bakuleetera puzzle ng'ekigambo kya Katonda tekikkiriza naye ng'olina kinnyonnyola. Ekyokulabirako, amazima gali nti enguzi Bayibuli tegikkiriza, naye ekkanisa ewa enguzi. Word test, kyekigambo tekisigala kiyimiriddewo, kyo kisigala kiyimiridde. n'okijeemera. Yokaana 6:63, it is the spirit who gives life, the flesh conveys no benefit. It is of no account. The words I have spoken to you are the spirit and life.
providing eternal life. Yokaana 6:17. Ebigambo ebyo bikulu nnyo. Wagamba nti 6:3. omwoyo gwe guleeta obulamu, omubiri teguliiko kye gugasa. Ebigambo bye mbagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Bwe tuddayo wali nti ekigambo kya Katonda kiramu. So mikwano gyange njagala kubagamba nti tugezesebwa ku kigambo. Omuntu yenna eno tesiti bw'ogigwa tosobola kugenda mu maaso, kubanga kakube ebyogera bingi, amaloboozi mangi. Sitaani ayogera, emizimu gyogera, era byonna yonna ekategole y'emu. Waliwo obwetaavu bwogera, waliwo omubiri gwogera. Ogamba kyekisinga okugiramu compromising. Okiriranya naye ng'ekigambo kisimba amazima n'ogavaako n'okola ggwe ky'oyagala. Ne bakuwa olunyiriri naawe n'onoonyaayo olulwo, n'onoonyaayo oluwakanya kino. Bakugamba kino naawe n'obikulayo ekikontana n'ekyo. Naye kyo kisigala kiyimiridde, tekikyukakyuka. Bayibuli egamba kidduka embiro nnyingi. Kiri eyo ndowooza mu Zabbuli ya 49, kigambo kya Katonda ng'oggyeko wali okukola. Naye kidduka embiro nnyingi, just like lightning. It is so swift, so swift. Kidduka embiro nnyingi. Endabye okusoma Bayibuli obwomu, andibadde wakikebedde eddaawo. Kidduka embiro nnyingi. Tuliwo olwo. Kidduka embiro nnyingi. Eri mu Zabbuli, kiri omwo mu Zabbuli, tovaamu. Kyenna kiraba ddayo. Psalms 147. 47. Zabbuli 47. Olunyiriri. Verse 17. Olw'ekumi-n'omusanvu. Yeah. 147. Okay. Olunyiriri olusiddwa. Olw'ekumi-n'omunaana. Zabbuli 47 layini ey'ekumi-n'omunaana. He sends out his word and melts the ice. He causes his wind to blow and the waters to flow. Oluddako. 15. He sends his command to the earth. His word runs swiftly. Very good. Ye Zabbuli 47. Aweereza ekiragiro kye ku nsi, ekigambo kye kidduka embiro nnyingi nnyo. Eri agamba swiftly, bakigeraageranya ku lightning, ng'akamyanso bwe kadduka kyo, atuma ekigambo kye ne kibawonya. Naye kiri swiftly, so swift, kyekiwonya, kyekitaasa. Kaakati tesiti eyo buli woogigwa tumaliriza tuli bweru, tumaliriza tuwa mante ku bisenge nga bamuzibe. Lwa kintu kitono nnyo kulemera ku kigambo kya Katonda, kulemera ku Bayibuli, kugiremerako ne tugamba Bayibuli egamba bweti. Katonda tayinza kutwokya muliro. Mu imagination is just ze mukolaakola, mbuba kugemye omuntu agende mu geyeena, muve mu bintu ebyokusiriwaza abantu. Katonda tayogerangako nti bwe baligema toligenda mu ggulu. Sitaani si wakunoonyereza bunoonyereza mu mpiso oba mu liquids. Nabagamba buli awakana n'okugema bwakana lwa ddagala lwa side effects. Nze mu Uganda nyinza okugaana okungema just because I don't trust my government. Simple. Olw'ensonga baagema abaana baffe ne beetonda emirundi gyakawere 3 nga babagema ne bagamba tusonyiwe eddala lyabadde effu nga bamaze okugema. Kati you cannot test the depth of the river by using your 2 legs. Ekyo kyokka kyekiŋŋana. Naye mulekerawo byefuulira mu 666. 666 tegenda kuba ya liquid. Bagamba it will be a name of a man. Agenda kuba muntu. Erinnya lye bw'oliwandiika mu nnimi ezirina letters, mu nnimi ezirina letters nga ziriko figures, mu nnimi ezirina nga letters zirina equivalence eya figures,
olulimi nga Hebrew, Greek, maybe n'Oluarabu or n'Oluroma. Ezo ennimi nnya abo bokka be basobola okubala 666. Tebagibala mu Luzungu. Mu Luzungu tewaliyo kigambo nga kirina figa yonna gye kikiikiridde. W mu Luzungu terina kyekiikiridde. E terina kyekiikiridde. P terina kyekiikiridde. Tebiina kye bikiikirira. 666 mugibala mu Luzungu, which is wrong. It's very wrong. Abaana abamu badduse ne ku mirimu babalisewo. Bw'oba ng'oli ku mukutu guno ng'okyawulira ng'oli mu mawanga agali civilized, genda bakugeme covid. Ensi eddemu etambule nga bweteekwa okutambula. Mbu vaccination mpulira ku mukutu gw'abasumba ogwo, nguwulira bampita okubulirako neŋŋaana tujja kukayanira bwere neŋŋaana nga nze mpulira bakyayogera ebintu bannange ensolo annange yazze nnaku zaaweddeyo tugenda ze baabala tugenda bannange kibi nnyo nnaku zaaweddeko boogera nakaama kakati naye babuuza omwana wo baali bamugemyeko bamuvaccinating anti vaccination kivaamu 666 mu Luzungu. Kakati omwana aba yafuna dda 666 nabagambye ebyo bireme bamalira biseera bwe bataddewo balubu ng'eyaka. Yesu yatugaa nti awali akabalubu bwe muli akabalubu. Ebyo tuzze tubibasomesa clean and clear nga Abayisirayiri bo Katonda ajja abasaako kabonero ak'okungulu Eva. Naye ate abasumba tebagaana kumanya, naye olugambo balwagala olwo mbukigudde egindi paapa yalagidde mapa yakoze bw'ati ti Obama ye 666. N'owulira can you imagine a pastor you were not supposed even toyina na muntu ateekwa kugoberera gwe musajja mbu Obama y'ensolo nga Bayibuli namba kubikkulirwa Yokaana Yesu ave mu ggulu ajja awandike ku Obama naye wabula bannange mujooga mmwe Yesu akke mu nviiri eza zaabu n'ebigere ebyagundi. Yokaana ali ku kizinga Potuma nga bagenda kulaga munnakkeja Obama mutabani wa Obama naye buli kye balengera kye babuukira Obama ya 666. Gwemanyi ekyama ekiri mu Obama keya nga nakubalidde Obama keya. Ate abantu baagala nnyo bintu bwe bityo ebisamaliriza eyo yonna yonna test. Muli tested ku bigambo bya 666. You are tested. Nemwogera tebiri mu Bayibuli. Ffe twali tuganyiko okukozesa kompyuta ng'ekigambo ekyo kiva mu 666. Twali tuganyiko okukozesa amasimu gali mu kiipu. Muli mu kiipu ne tuzeewala ne tukuba ab'obusimu. Recordings tezaaliwo nnyo ebiseera ebyo nandibateereddeko ne mutegeera bwe tuli obubi. Ekigambo kiri clear. Aziiza ng'akyaliwo. Ensolo tesobola kuba na ddembe litambula. Nti naye Aziiza kaalimala okuggibwawo bw'ati. Aziiza kaaligibwawo nga yeetala. Ani Aziiza? Kanisa. Yokka gye baawa obuyinza. Ndizimba ekkanisa yange n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Ye Matayo 16:18 Bayibuli n'egamba muweereddwa obuyinza okugoba amizimu okugoba amasitaani gonna. Bayibuli n'egamba gwe sitaani osuuliddwa eri mu Ezekieri 28 okuva ku 14 nkusudde okuva ku nsi bakabaka bagenda kusekerera era toobengawo. Bayibuli n'egamba muziizenga sitaani naye anaabaddukanga. Bwe baga nti muziizenga sitaani naye anaddukanga. Ate Basosonika n'agamba nti ensolo weeri ekyakola ekyama kino eky'obujeemu nakati weekiri kikola naye tekisobola kuggyayo mutwe kubanga Aziiza akyaliwo. Naye Aziiza kaanaggibwawo nga mujja kulaba ekiddako
kijja genda kikole fujjo egende etule n'abatukuvu nga tewakyali atiisa tewakyali ayita wadde fire naye bo tebaagala bagamba omusajja ayogedde ebintu netuwuniikirira mbo balina gwe bataddemu waliwo gwe bataddemu chipu kakati batugamba chipu ye 666 era ne batugamba waliwo omuntu ne bawa bujulizi ate bannayuganda bo kyoyogera kibaleetako obujulizi mbu waliwo gwe bayisa entebe nga munda simanya alimu akuuma mbu naagamba n'ababuulira ekyama naganze munnange ndi mu chipu ne bamwesega kakati nabo basanga balina simu ziri mu chipu abo bonna nobwo obuntu obwo obulikodinga obwo bateekako information memory cards chipu ezo zonna chipu bayibuli yayogera ki ku chipu tewali sitaani tewali kimuleetesa 666 ng'agikwese mu sayansi owa waggulu ennyo ng'ate musobola omukkiriza nga tagitadde mu sayansi alimu expenditure kubanga n'obwenzi bwo nga nabo tabukweka mu mpiso era mukimanyi nti okwenda kibi naye mwenda abasumba benda n'okusinga endiga ate ne batya ensolo nga mwenzi naye ng'atya ensolo mama kakati ebyo byokka ebivaamu 666 nze nakibagamba era nkibaddiramu ekigambo implant abakazi kye bateeka muno mu kibegabega aleme kuzaala ku mukono ate era we mutya okuteeka empiso y'okugema bateekawo implant bakuteekamu akantu oleme kuzaala kakati ebirala mubivuunula gwamanye ekintu ekikyusa DNA simanyi omanyi gundi eyo simanyi mwogo simanyi ng'akyusa DNA nakwera active na deactivity DNA kakati nabino mubivuunule akantu kemuteeka mu kibegabega mmwe mwenna abakazi abali ku family planning ne kakontrolinga n'abaana okayita kanafu kokayita kangu ate awo notya 666 mbu bwe bakugema wano ne bagema doses 2 ezo eba kyali 666 666 ne bagema emirundi 2 666 tugattemu 12 I write 2 I carry 1 13 I carry 1 13 eba olimu 1,332 engeri zino gye ziri doozi 2 mugende babageme eno si 666 bwo abafuneemu be baba bafunye oba oliawo 666 naye nga 666 2 ezo ziba 1,332 gero obalemu check your mathematics so ekigambo kya Katonda kubanga bano bajagamba ate kakati gwe naawe era ovudde ku kigambo kya Katonda kubikuli 13 gwe tugirabangako maama bwentuukira okuliizoninga bwentyo mba nagiraba tetugambangako byakugema yatugamba ti omuntu oyo era erinnya lino liriba lya muntu erinnya lino ogenda oditeekako mu lulimi luli oluyina letters eziri equivalent to figures nga bw'obibalamu ogenda obbiraba nga bivaamu linnya lya muntu oyo kwe tulimutegeerera naye Obama si bwali naye mukutu gw'abasumba ab'amaanyi abeekanidde awo nabo Obama yensolo yennyini babikopa ku badiventi bali abadiventi bemukopa baswala bo balimba bulimbi okuva 7th bwatandika mu 1863 bajja balimba bulimbi ne balanga enkomero emirundi n'emirundi ng'enkomero etuuka mu 1884 ne bagiranga ne beggalira mu hoolo ebintu ne bigaana ne babakuba tyagaasu bafulumya William Miller abo bo bajja balimba bulimbi n'oyo omuwala oyo gwe bakuba ejjinja ennyindo n'azirika bwe yazirika n'atandika okugwa ensimbu buli mwezi ng'agwa gwe bayita Helen G. White yalimba ebirimba ebitoogerekeka n'atuuka n'okwogera mu kitabo kye nze nkirina wali n'atuuka n'okwogera mu kitabo kye mbusitaani yeyetika ebibi byaffe
n'omuwala oyo ne musisinkana omuwala n'otulimba obwenkaniddeawo mwana gwe oba yafa olabika yafa myaka mingi naye n'alimba abaadiventi baffe bonna bonna. So ladies and gentlemen, twagala kubagamba nti ebintu ebyefuze tesiti ekkanisa egudde tesiti gye bayita word test. Katonda ng'anaakukozesa muweereza kasita omala okwejjamu bayibuli timoseewo bamugamba weewale nnyo ebintu by'endyo n'ebyobulombolombo ebitakoma n'ebitabo by'endyo byekuume nnyo. Lwaki? Kubanga amunnyonnyola amubbira bibuuzo kuyita word test. Bannange bayibuli eddemu efuna amaanyi gaayo. Mutegeere ekigambo kya Katonda, tuyimirire ku kigambo kya Katonda. Ebitali mu kigambo kya Katonda kale tugambe nti ebikontana n'ekigambo kya Katonda, tulemeka nti ebitaliimu naye ebikontana n'ekigambo kya Katonda tubireke. Ezo zonna sitole ez'abaafa omuntu n'abatuuza nze natta mugerwa nannyonnyola kakati notta omugerwa yenkaniddeawo omusumba w'amaanyi ate n'olokoka wosobodde okuttira nafe ate nojja mu banafu ng'otegedde ddala mweri mubatta naawe n'ovaayo ate naawe ojjeeno amaanyi gali n'ogalekayo eri ate gatutte. Tubeere n'okulowooza ezo zonna nfumo. Nalaba Magimooto bamutambuza bamutuuzatuuza mizigiti nabadde mulokole yasooka nno ku leediyo zaffe bamutambuza ku maleediyo naye bwe twakka nempanga abasumba amaanyi era abasumba benna w'amaanyi nayagundi amaanyi negundire mu amaanyi kivubuka nno kito kyogera ku bantu abakulu mbu kyabawa amaanyi naye abakola abasinga nze nabawanga amaanyi ago ge mulaba nga bagoba emizimu nze nabawanga amaanyi kakati mukwano gwange nampeerezaako nagamusumba bannange tuliko ki kanisa yaggwawo dda amaanyi gonna bagajjanga kwono nemubuuza n'alokoka yalokose kati yazze nago abanafu n'aleka amaanyi najja eno mbunafu akati nno bwe kyamala akaseera ne kimaliriza ate nga kirokose kivubuka nno kitomanya nga kisiramuze nekigenda akati nno awo nno omusumba male wokka we yansuuliramu kabonero nali mwagala olw'okuba nga ayogera amazima nga yatambuza Kimagimooto n'akitwala ku muzigiti ekiwa obujulizi mbu kyatula abasumba bekyawa amaanyi naye nakkiriza mbu Magimooto mbu naye alina abasumba beyawa amaanyi mwamulaba ku lutambi kati natunuulira netunuulira amutambuza mutima gwange ne gumunyooma mu bintu bino ebya Katonda netunuulira bayogereramu ekivuuka kibazanyira ku kyambadde ekkanzu takibir Allahu akbar Allahu akbar. Waliwo abambi obusiraamu obusyamuka naye waliwo abasiraamu abagezi abakeneka nga mbalaba batunula bati nga bo tebakyamuka nga naye buno buvubuka obukyali ate mawuledi buli ssaawa kulya mmere bogenze kubusiibulula gindi nga takbir Allahu akbar nga konna olaba obuyinike ng'olaba geyene bulokakombya olulimi nga kakyali ku nsi. Mbabuulira amazima gennyini mubeere n'okutegeera kivubuka kito nga kibazanyira ku bwongo. Mbunze Magimooto omutuufu yennyini muwulidde bangi ba Magimooto olwo abantu ne basiiba abo bwe batyo ne kukanisa abantu beekuŋŋaanyanga bwatyo ne gundi bwe yatuzanyiranga ku bwongo ani Katamba nakati akyabazanyirako eyo mu byalo okutegeera gye kutambula empola naye alina abaana ku byalo mpulira azaala towa tutowa alina abaana ku buli kyalo naye ali eyo Kakindu namusanga Kakindu musumba waffe nze bannange katambaye musumba wange mama omusajja afuna accidents oba emirundi emeka ng'emmotoka zitomeregana abantu ne bafa ne baggwawo nga ye yawonamu bafa mu Uganda amawulire ne gatakiwandiika ne tutakimanyaako mu ggwanga lino bona ne batya. Waliwo n'omulala ali awo mulema magulu ga masibu
ali awo erinnya liŋŋenzeeko bamuyita Ttalemu. Abo bonna balimba ekkanisa nekuŋŋaana, tewali wadde lunyiriri lwagenda kuwa nakunyumiza ebisitoole. Oba maama, ekkanisa ebadde tested by the word. Ekintu ekitali ekikontana n'ebyawandiikibwa mukite oli ne bwakyogera mu maziga, oli ne bwakyogera mu ngeri ey'entiisa ennyo, tokkiriza, gaana. Ekyawandiikibwa bakyama lwa butamanya byawandiikibwa n'amaanyi ga Katonda. Tunyweze ebintu bibiri, amaanyi ga Katonda galabisibwe mu kkanisa. Bwe wabaawo abantu abagoba emizimu bagigobe, abakola ebyamagero tubikole, abakola ki tubikole, naye nga byonna twekumira ku kigambo kya Katonda. Eno ye measuring reed, lwe lumuli olupima, ye centerpiece, ekigambo ge maanyi ga Katonda okulokola. Tukoye ebintu by'enfumo. Bayibuli egamba Ibulayimu n'agamba omugagga, tewali muntu asobola kujja eno n'avaayo k'omugagga kanzireyo ku nsi. Mbabuulire, ate mmwe bannayuganda n'abantu abalala mufa enkya n'eggulo nga bwe mudda, mufa enkya n'eggulo nga mugenda mu ggulu, bwe mulambula Geyeena, bwe mulambula amasaza, bwe mulambula amasiro. Bwe badda bwe muwa obujulizi, bwe muganda ate bwe mugenda okuddayo. Ekigambo kya Katonda kiramu. Kigambo kya Katonda kirala nnyo nnyo. Waliwo yatugamba nti yasanga Yesu nga ali mufumbira atutegekera. Yamulaba Yesu nga ali mufumbira ategeka. Mwana wa Katonda omulamba nga yali mufumbira. Nze byonna ebyabalayadoni bye bawandiika mbisoma naye sibiyiwaako kifuba. Lwaki? Layadoni yasanga amawuggwe nga gakyalimu n'omusaayi n'ebibumba ebipya. Naga Mukama, ate bino kyebyo abantu baye tebabisaba. Nalinayo ebiwumba ebipya, amawuggwe amapya, bwongo obupya. Omubiri n'omusaayi tebigenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Ekyo kyekigambo kya Katonda, kyekigambo kye. Kati ate ekirooto ne kikwatayo nnyo, ne kikwatako nnyo. Bingi nembiwulira abagenze ne bakomawo bye banyumya. Nagenze e Magombe nensanga yabisize lipstick nga beekubye kopagaalo nga bakola enviiri. Awookya nga tebali mu ngoye. Nga bali mu ngoye. Bali mu ngoye ne lipstick, mbu n'obusige buno obuteekeko. Nga ye ali bwereere. Kaakati ono ye n'agendayo n'abirabayo e Magombe. Kati oba naye wagendayo oli wa muzizo nga biri byogamba tebya muzizo. N'osanga bukazi battu babusazeeko enviiri, babusaze bwonna bubanga obuva okwabya olu. Mugenda okudiba, muve ne mukudiba, mudde mukudiba. Gakulemye kwekolako. Bayibuli egamba omuwala ayinza okulekayo ebyokwekolako bye. Yeremiya 3:22. Omuwala ayinza okulekayo ebyokwekolako bye. Kitegeeza omuntu okwekolako Katonda wajuliza ekintu kyajuliza. Katonda tayinza kujuliza kintu kifu. Naye nze abantu abange bandeseewo. Omuwala ayinza okulekayo ebyokwekolako bye. Mu Ezekiel 16 n'ayogera n'agamba wali bw'oti nenkusanga mugundi lunyiriri kyolo kandukuwe bulungi. Naliwo omuwala okulekayo ebyokwekolako bye. 3 era awo 21, 22, 23. Yeremiya. Mulabye Yeremiya? Yeremiya 2:32. Yeremiya 2:32. Wagamba nti omuwala ayinza okwerabira ebibye eby'obuyonjo oba omugole ebyambalo bye, naye abantu bange banneerabidde ennaku nnyingi ezitabalika. How can a virgin forget to wear her ornaments, or a bride her attire? That identifies her as a married woman.
yet my people have forgotten me days without number. Nga naye alabayo abalina commitment mu kwekolako babeeraga nabyo abaweerezanga ku mulyango gw'ewoma nga mu nsawo zaabwe mulimu endabirwamu. Mariyamu Magdalena nga pafyumu zakuba Yesu, bamwambaza ekitaani, bamwambaza biki, mufuuyira pafyumu. Ebyo byonna katemba bayibuli eyogera mu Ezekiel 16 nga babateekangako n'empeta nakulyonja. Katonda yennyini nga yayogera, n'enkuyonja n'enkunaaza n'enkusaako empeta y'oku nnyindo n'enkusaako ey'oku matu ey'oku kundi banyabo mmwe temunnaba nakwekolako balemera kubatiisatiisa okukola ekiviiri. Bayibuli neyogera mu Bakolinso ekisooka 11 olunyiriri olw'15 nti ekiviiri kyekyadda mu kifo ky'ekyambalo. Kati ate gwe bakusaza enviiri mboli wa Church of Uganda temulina bubeezi nammwe sente mwogera amazima zikola nviiri. Nkoze mukazi wange ekiviiri nga nkibikka. But if a woman has long hair, it is an ornament and glory. Ornament yiyo bagambye kyeki ornament kyekyokwekolaako kye. It is her ornament and glory, for her long hair is given to her as a covering. Nviiri kyambalo zezadda mu kifo ky'ekyambalo. Naye mukazi bwakuza enviiri kye ekitiibwa gy'ali kubanga yaweebwa enviiri ze mu kifo ky'ekyambalo. So bassebo ne bannyabo, ebyo byonna byonna Yesu baabimukolako, ne bamufuuwa pafyumu, ne bamusiigisa n'enviiri ku bigere, ne bamwanointinga. He was anointed 3 times. 3 times. So obudde bwaffe budduse nnyo. Word test eyo tujja gigendako kiwanvu. Yeremiya 29 ndooza 29 egamba ekigambo kya Katonda kusigwe muliro. Kigambo kya Katonda ennyonda eyasayasa enjazi. Kigambo kya Katonda kidduka embiro nyingi. Kigambo kya Katonda kikozi. Kigambo kya Katonda kyamaanyi. Kigambo kya Katonda kiwonye. So bw'ogwa test eyo n'opaalira ku birala takwongerayo ng'alindako mpaka lwe mulidda ku kigambo. Bwe mulidda ku kigambo ne muva ku bibooziboozi ebikutteyo, ku bibooziboozi bye muwulira ebiri scientific, ebya New World Order, ebyo mpaka we tulidda ku kigambo. So God bless you. Thank you very much. Tujja kutandikirawo olunaku lw'enkya. Tubadde ku word test. Mukama atugezesa n'ekigambo. Ekigambo nja kwongerako katono olunaku lw'enkya. Tugende ku test endala kubanga waliyo n'enkola endala gye batestingamu ekigambo. Ayinza kigamba bugambi gwe kukikola ne kikulemerera okukikola nga kiri rema ne kikulema. Eba test. God bless you. Njaga kusabako naawe. Taata mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, kwegayidde tuwe ekisa tuleme okuva ku kigambo kyo. Bayibuli yagaye kyetuva kitulwanira okwekenneenya ennyo kabe kasinge tuwaba ne tubiva biri bye twawulira, kubanga olaba n'ebigambo ebyayogerwa bamalayika mbu byaweebwa empeera ennene. Kiffe tulibona tutya bwe tulireka obulokozi obukulu obwenkanawe. Mukama ekigambo kyo nkwegayidde kiyambe kiddemu kirye, kiddemu kisimbe emirandira mu ggwanga lino. Enfumo zisusse, okuyiyiza kususse, kuteteekanya kususse, okukubaganya ebintu kususse. Tuyambe tudde ku kigambo kyo, tukebere ekigambo kyo, tulye ekigambo kyo Mukama. Enfumo zisusse, kwegayidde tuyigirize, tutambulire mu kigambo kyo, tuyigenga ekigambo. Byonna Taata mbisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you very much. Tusikane olunaku lw'enkya. You can share the message.